olugendo lwa Rema Namakula ne Hamza Ssebunya lwe bagendako e Dubai mu biseera by'ekisiibo olwayogerwako ennyo baabogerera bingi abamu ku bo ne bavaayo ne boogera ebikankana abamu ne babawolereza yes naye munaaye ku nkomerero ya byonna luzadde essanyu wenkugambira bino Rema Namakula ne Hamza Ssebunya bayina essanyu eribabuganye ku matama buli olukya wali essanyu eryongera okubabugaana era bwe twogerera bino basanyufu yes mu mbeera y'emu njagala kubanga mbeebaza mwenna abatulaba ku Swing Love YouTube channel mwe bali kubanga mutuwagidde okuva we twatandikira yes mutusupportinze mulikinga video zaffe mwasubscribinga mutufe ennamba erinnya subscribinga mucommentinga ku video zaffe munyumirwa yes mwebale nnyo abantu abali Saudi Arabia abali Abu Dhabi abali Dubai abali mu nsi z'Abawarabu yes zesimanyi ebitundu byemmanyi ne bisimanyi tubeebaza nnyo mwebale kubanga mutuwagidde ffe baani abantu abali Kenya Tanzania abantu abali Sudan mutulaba baba bandaga wano nti mutulaba bali nnyo kubanga mutulaba abantu abali UK US mwebale kubanga mutulaba Chitu kyemukola mutufu tukisiima yes ffe baani bwe mulonda mugamba no Swing Love kyateekayo kyonna ffe tuli okubanga tukiraba kubanga yatuwa amawulire amatuufu tukuwa Wolokoso Unfiltered yes yengombo yaffe Wolokoso Unfiltered amawulire nga bwe gali bwe tugaleta wano ku Swing Love YouTube channel leero ndeese emboozi ya Rema Namakula ne Hamza Ssebunya kiki ekiri mu maka gaabwe basanyufu essanyu libabuganye essanyu lye baliko lya Mwoki wa Gonja yes tujjukirako last week Rema yavaayo n'ataka video bali ne Hamza Ssebunya mu motoka bali mabega yes mu back seat Rema yataka video ku social media platforms ze ngali ne Hamza Ssebunya nga bali mu ssanyu ery'ensusso yes amanyi mabega kao ebigambo byavayo ne byogerwa nga Hamza Ssebunya ne Rema Namakula bwe balina obutategeeragana yes mu family yaabwe ba mu laavu yaabwe era ne byogerwa nnyo nti bayinza n'okubanga banatera okubanga bakola ki laavu yaabwe bagisaanyaawo banga biikyawa ne munaye Rema Namakula yatadde video buli muntu ndowooza buli muwagizi wa Rema n'avaayo n'agamba yes wamma yoyo ate bonna abo bataagala Rema ndowooza akaseko kaababulidde ku matama kaabakalidde ku matama si bwe kyabadde Rema Namakula yatadde ka video ng'ate munaye kano ka video bwe bakalabye Rema yabadde aglowinga nnyo omanyi mukyala wabeera olubuto wabaye endabika gyafaananamu oba embeera gy'abaalabikamu nga yanjawulo Rema Namakula yabadde alabika ng'omukyala ali olubuto simanyi bamwakirabye batemwakirabye bamwakirabye ndowooza mwalabye nange nga bwe nalabye Rema Namakula yabadde afaanana bulungi ate nga ne Hamza aliko akaseko ku matama k'omusajja mwennyini eyasubire kubanga kaseera konna bamuterawo eddenzi oba omwana omuwala omanyi mu Buganda wano omwana omuwala naye kiba kyamaanyi kubanga obuuzadde kasukaali ate eddenzi obufunye bamusika si bwe kibeera so Rema Namakula twamulabye naye munaye nange nze kye nalabidde ddala nga Eddie Kenzo X wa Rema Namakula byaliko biyinza obbanga okay yadde yafuna Maila Beira naye tetuli sure oba naye banaamusuulirawo ku babiri bayina oba naayongerako simanyi naye Rema Namakula yatulaze essanyu ery'ensusso nze omuntu ayagaliza Rema ne Hamza Ssebunya ebirungi bwe nalabye ka video kano ne mmanya nti laavu yaabwe kati eggumidde ekyokubiri bwe nalabye face ya Rema n'engeri gy'abadde afaananamu nga ndabira ddala mu butuufu wandibaawo essuubi eriyo omwana maaso awo oba gwe bwe walabye simanyi naye nze bwe nti bwe nalabye era bwe batufaananya endaba nga ffenna twalabye ekintu kyekimu then kyekirungi awo wennyini njagala okubanga nkugamba nti tujja batukuleetera updates ez'enjawulo ku omukyala Rema Namakula bwe tunaasobola tujja kuwanga buli lunaku bwe tutasobole at least mu week tujja kubanga tukuwa updates za Rema buli luvannyuma lwa emirundi ebiri mu week emirundi ebiri mu week obenga omanya ki ekitambula mu bulamu bwa Rema then ne ba celebrities abalala tujja tubakuleeta waneeno ku Swing Love YouTube channel mubale kubanga mutugoberera mubale kubanga mutwagala ffe baani be mwagadde yes sharing a video liking a commenting mwebale kutwagala nze ndowooza kansooke mbaleke awo then tujja batandikira awo